banjo manyinga mukasa andulu ensonga ndeso lwalero nze kogera ku busosoze obuli mu government ya Museveni egwanga Uganda lyanandika ku musingi gwa bajeti ya Professor Edward Mutesa obote nali kwatamu baamini ne balifugamu ba Paulo Muwanga ba Yusuf Lule ba Binayisa ngegwanga lyali tambula ku musingi obutale gwa tribalism naye ina ekizibu ennaku zino abanyankole babalowooza biba Katonda Katonda bye yatonda okujja okulya ebirungi bya Uganda. Tebaagala kulaba Muganda ng'oli bulungi, tebaagala kulaba Musoga ng'oli bulungi, tebaagala kulaba Muteso ng'oli mulungi, tebaagala kulaba Mulango ng'oli bulungi, tebaagala kulaba Mukakwa ng'oli bulungi, n'abanyankole abayiru, abayiru be babonabonanga ffe Abaganda. Era bajja events n'abanandegatako mwenna mujja tulwanyise obusosoze obuli mu gavumenti ya Museveni. Mukimanyi nti mukasa okufuna ekyokulya omala kusabiriza. Mukimanyi nti mukasa okufuna ekyokulya omala bbaka abira nnaku. Mukimanyi nti kasado we busoga okufuna ekyokulya omala kusaba muyiru muyima. Kakati nga bajja events ngenda kuvaayo n'enteekateeka ereeta ekiteeso nti Abaganda tufugemu emyaka etaano, abasoga bafugemu etaano, omusoga wamalawemu omulango emyaka etaano, omulango wamalawemu omukaka emyaka etaano, obuyinza buleme kudda sayidi emu. Abanyankole namwe twagala muwulire obulumi bwe tulimu, njagala muwulire obwavu bwe tulimu, njagala abaana bammwe babonebone ng'abaffe Abaganda n'abanyankole n'abasoga n'abanyankole abayiru n'abasoga, njagala babonebone ng'abaffe Abakakwa, kubanga ffe twayingiramu NRM na bano bafulufiga nga tumanyi nti ekibiina ky'amawanga gonna ne NRM ka projekiti k'abahima kugaggawaliramu, kumanyiriramu bantu, kuliira mu nguzi. Era munnayuganda yenna alaba bajja events, nze nkubuulira amazima, ekirungi mbaddeko mu NRM nga mulaba ffe abaazimba people power era tugenda kubazimbira ekintu ky'amawanga gonna okufugamu, tuleme buno ekireese obuzibu buno sayidi emu okunyigiriza sayidi endala, bantu butakyukamu nga ggwanga limu lye libafuga, tebasobola kuwulira bulumi bwe mulimu, tebasobola kumanya nti muli mmomboze mu ggwanga eryammwe, be ggwanga baali fula yaabwe. NRM ka kampani k'abahima kumanyiramu Baganda. Wano Jennifer abeeko ky'ayogera, then nkome mmalirize nsibule abantu. Ekisinga okunyuma mu byonna bo bagenda ne balowooza nti oba twaibu yaabwe yo yanjawulo nnyo, nti oba bo banjawulo nnyo, kubanga bekintu ekyabo olugwawo bakiyisaawo mangu nnyo. Ke batujja ku misoso, batujjako ku social media, ne batujjirako ddala for good. Naye bo olwafuduka eri ne bayita ebivubuka bikiga byayo babyawa, ne bagamba mbu nno bye babadde ku social media, ne babitwalibwa Muzeyiri, nayenga ngo bakujjako tewali nagofaako, tewali nakugamba kino, ne gwakubira essimu takwata. Ayagala mukubira olugero olulimi lwata lwakolaki, kati njagala twaga nze bajjukiza Bagana ngenda kukola ekibiina, njagala nkole ekimuina ekyange. Owulira Voice of Freedom nga buli muntu asobola okutegeera nti omuntu wa wansi asobola okweyogerera Voice of the Freedom, ng'omuntu asobola okwogera noga nti Mama Fina ye Prime Minister the se asoma luzungu kuba eno si yopu, naye oluzungu lutumata ebintu byababolemu, ebintu by'abantu basosolemu. Obulira ne bakuwa ekintu babanga batakikuwadde, ne bakuwa ekifo babanga batakikuwadde. Owulira kakati awo tuba tukikyenyenyenye kyekituuta, ate kati ogenda kunimba ti woje sibadde olunga nti erinnabeerayo naye no mbaddeyo era mbalabye ne neyisa yabwe ngirabye n'ebikolo ne bakola mbirabye. Tulasobola kulagira kino nebagamba nti Muzeyiri alagidde kino nkole muntu fulufiga ne bakimuwa, ogenda okulaba tebakimuwa ne bakiwamukaluhanga tolina kubeera bulungi ate nekitwansa sikyabonesinga okunuma Nakangubi Mukasa fe abavuma bakyagulanyi kyokanga kyagulanyi, osobola okufuga eggwanga lino Lukwago, osobola okufuga eggwanga lino Katumba Wamala, osobola okufuga eggwanga lino ne lwaki Abaganda tweteeka mu mbeera z'okubeera emmomboze, kakati tugenda basosotulera enteekateeka Namutayika, twakoze appointment n'obwakabaka bwa Buganda, twakoze appointment n'obwakabaka bwa Busoga, tugenda tambula mu bwakabaka bonna nga tuleeta omulamu Omuganda afugemu, Omusoga akwatemu, Abateesi bafugemu, Omucyoli afugemu, Omukakwa afugemu, obuyinza ekizibu ky'eggwanga Uganda bawulire ennaku n'oluma ennaku etuluma nabe balume bagenda bawulire ennaku etuluma, twagana babaana babe basabirize bwana kisugamba, twagala n'abanyankole basabirize, twagala nabo wandika proposal Nakangu bitasobola kuwandika proposal neyitamu abatukumanya Abaganda twagwagora ffe Abaganda ffe bakozesa okuvuma Baganda bannaffe, sina nabayo munyankole avuma Bobi Wine, mbulira munyankole mwavuma Bobi Wine, mbulirayo munyankole mwavuma Bobi Wine, kyokka ffe abayira w'emibiri ate ffe bamanyira kwegamba ffe batufuula basiru
Okuranye dembe lyo mtu wawasi mchimanyi wafa abakora bibokalo fere tuli mukusaga tuli mukaliyo fere tuli revolution yentufu revolution jetuleta si yakaliyoki tuleta revolution ngomugando kena kulwanira gwanga lyo ngomusogo kena kulwanira gwanga lyo ngomunyankolo ngomunyankolo omuyi batali ono mchimanyi chomara bible bible kamati akolimidwa yesi go muntu tosika ngomuntu nene tubona abona government leba kabanyankolo bakabaji yagalira alamu alama sija kubawo ekiga nakuda mu kubawo chimbugwe osobola kufuga gwanga waiswa osobola kufuga gwanga bigirwa osobola kufuga gwanga cha lukwago mwana mke tulegatte tulina wana wasija katumba wa mara katumba wa mara no rutalo wabaganda kufuga mu chintu no rutalo mu basoka kufuga muko no rutalo mu balango kufuga muko nabanyankole ba umule muke myaka anaji batufugire ji batu jogedde naba sabirize ko ngafe zetesa yango na kyogera ko sina chenye ongera kwa ngena kwa freedom the ngena kwa voice of the